Abawuliriza ba Pearl FM ekula ly'omuntu wa bulijjo Kambala museeku munda muso ekitiibwa nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, mujebale mwenna abasobodde okubaako ne gye mutuusaako engalo. Omanyi si buli muntu ali ku nsi kuno nti alina gy'atuusaako engalo. Bantu bangi nnyo ng'akeera ne yeebaka n'azuukuka n'anaabako ku maaso n'addamu ne yeebaka. Ate nkeera n'asuubira okuba ng'obulamu bulina kuba bwanjawulo ku bwajjo. Ng'okeera n'obaako by'okola ebya bulijjo naye ng'enkeera waalwo obeera osuubira kubaako by'ofuna ebyawukana ku byewafunye jjo oba ku bya bulijjo. Allah ayina ebintu by'atuwa. Ekimu ku byo be bantu. Abantu. Gwali yagamba nti nze abantu bantama. Abantu nabakoowa. Waliwo ekitali kituufu kye weetaaga okutereezaamu mu bulamu. Allah atuwa abantu. Bw'atuwa abantu, abantu ne batuwa amagezi. Amagezi gava mu bantu. Era erinnya eryo kwe lyava ery'amagezi. Allah ayisiza mu bantu okufuna amagezi. Yes. Bw'owulira omuntu ayina ku magezi n'omwesembereza n'onyumyako nayo nawe ovaawo okoze eki? Ofunye amagezi ago. Bw'omala okufuna amagezi, amagezi ge galeeta ssente. Era bw'oba ng'oli awo ng'osaba Allah abeeko ebintu by'akuwa, tomusaba ssente. Musabe bantu abatuufu kubanga ku nsi kuno tuli bantu tukolagana n'abantu. Tosobola kugamba nti nze ndi ku nsi ebintu bye ngenda okukola ngenda bikola na nsolo zokka. Oba okitegeera. Weetaaga abantu, ayina ky'otunda, ayina product gy'ofulumya oba service. Weetaaga abantu ab'okugiwa. Era bw'etayagalwa bantu tofuna ssente. Kitegeeza ku by'olina okusaba Allah, olina kumusaba abantu. Abantu abatuufu. Bw'obafuna bakuwa amagezi. Amagezi bw'ogafuna gakuwe ssente. Ssente bw'ozifuna ozisige. Si buli muntu nti mwetaaga, bulijjo gamba abantu abatuufu. Si buli muntu nti omwetaaga. Waliwo abantu abatuufu n'abakyamu. Ekyo kyosinza kukirumamu. Waliwo abantu nga butwa. Waliwo abantu nga they are bills and expenditures. Or expenses. Nga ye bw'obeera naye, kiba kya kufulumya ssente. Nga bw'embeera naawe, nga nakulabye nga ninamu etaano mu nsawo. Tugenda okwawukana oluvannyuma lw'essaawa nga ssatu nga ninamu 10,000 zokka sinakindi ng'ensawo nkalu. Kakati waliwo abantu abamu ng'abantu be balina beba ekika ekyo naye nabo basuubira okukola ki? Okugenda mu maaso. Basuubira okuba nga bakyusa obulamu bave mu mbeera embi batuukeko mu mbeera eyeeyagaza. Naye ng'abantu b'olina abakwetoolodde beebo be nkonsidalinga okuba nga bills. Bills oba nkiganda waze ntya? Ebisale. Kugamba bo baliwo kubanga bakuyambako okufulumya ssente. Ssente bwe ziggwa mu nsawo yo nabo bavaawo. Tebasigalawo. So kyenva ngamba nti Allah akuwa abantu naye abantu b'olina okumusaba be bantu abatuufu. Abakuyamba okugenda mu maaso. Abantu bakuwa amagezi, amagezi gakuwe ssente. Ssente ozikozese okusiga. Ssente tezirina kubeera kya kukozesebwa kintu kirala kyonna. Ssente erina kuba nga nsigo. Nga bw'okeera n'okwata ensigo ya kasooli n'ogisiga mu ttaka n'obeera mugumiikiriza n'olabirira w'ogisize. Ensigo bw'ogisiga mu nsiko emera n'evaayo n'okungula. Nga gwe wakuta ensigo yo n'ogenda mu nsiko eyo mu ttale munda n'okasukayo ensigo yo. Tosobola kukungula. Obeera onoogamba ngenda kukungula nedda. Wabula ki ky'olina okukola? Tegeka wa w'ogenda okukola ki? Okusiga ensigo yo. Tegeka w'ogenda okusiga ssente zo. Ssente zirabe ng'ensigo. Ssente toziraba nga muyembe gw'olina kukwata n'osusa n'otandika okulya. Gulabe ng'ensigo nga ensigo y'omuyembe gy'olina okusiga ne gumera ne gubala amatabi ne galeeta emiyembe emingi. N'oba ng'osobola okulya ku miyembe gino. Ate era mu kulya kiri ekisigo bw'okisuula ne kiddamu ne kikola ki? Ne kimera. Kimera ne guno weeguli. Kitegeeza ne mu kulya omuyembe tolya kwonoona kumalawo. Olya nga bw'osiga. Okitegeera. Lya naye lya nga bw'okola ki? Nga bw'osiga kati ne ssente bwe zityo bwe ziri. Abantu abasinga obungi bafunye omukisa gwa ssente.
bebo bo ulira abanyumye mbuzi nti ze sentence funa na ezi mpita mu ngalo nenga wali wayi nenga ezitali mu space ezizino fenna zirimo space engalo za fenna zirimo amabanga teri ayina ngalo nga zirimo amabanga manene ngono ye zirimo amabanga matuno nayo loza chiva kucho kubanga abantu abamu agamba sentence funa na ezi mpita mu ngalo zikuyita muzitya bakuloga bichi gugwe baloga lwacho funa sente ezikuyita mu ngalo ziba zivudde wa ngate bakuloga gwe chichamu yes gwagamba nti sentence funa ekikakasibwa kyokka nti sente ozifuna kimala bumazi nti sente okusaasaanyizibwa kwazo oba okugwawo kwazo obuzibu buli kugwazifuna singa ngamba nti obuzibu bwenina sifuna sente zisikwata ku sente ate oyo omuntu taliiyo okujjako oligwe nayogeddeko ng'okeera n'ozukka n'onaaba n'oddayo ne weebaka ate oyo omuntu ajja kuwangaala kubanga kati anaaba ali aki kitegeeza oyo naye waakukola ki waakufa bw'ofuna sente tegeka w'olina okusiga sente ezo bw'omala okusiga sente ezo zireeta ki investment eyo gy'okoze egenda kuleeta sente endala bw'ereeta sente endala era nazo siga nazo zireeta endala tandika olowooze ku kulyako sente tuzitwalire mu mbeera y'ekimera kya kasooli yes ndi kasooli bw'atandika okuleeta kye tuyita oluyange gweno yagala omukungule era bangi tubalabyeko nga kasooli omubisi atanakala bw'omukungula n'omwokya sizoni eddako okola otya obeera olina kunoonya nsigo mpya kugigula buguzi naye waliwo oli ng'agenda kukungulako kwota y'ennimiro agambe nti kakati kano akatundu kandi ku kasoola omwokye kuba mwagala aleke 3 quarters nga taziridde zikale akungule afune ensigo aterekeko ensigo atundeko ezagenda okozesa ne mu kulima akubeka obuwunga bwagenda okunywamu obuugi bwagenda okugoyamu akawunga kitegeeza oli eyamalawo omusiri gwonna n'agutundamu kasooli omubisi ayina ki mu kaseera ako talina yagenda yoyo gw'ogenda okusanga atawaanya oli eyatereka kasooli n'akala ntimpaayo ku nsigo kyengezaako okubalaga kiriwa nti sente zino zirina emitendera kwe zikulira sente tekula bukuzi nti eri mu nsawo yo mwegenda okukulira tosobola kuteeka kakadde mu nsawo ne kamalamu omwaka n'ojjamu obukadde butaano mu nsawo tekisoboka ne bwe buba bungi nga buli obukadde kikumi era bw'obutereka wansi wa piro yo tebusobola kukya nga bwafuuse obukadde bibiri ne bwe kiba kikumi mu omutwalo gumu bwe zikuyamba ne zireeta enkyukakyuka ojja kusanga ng'emmese zaalumako ezimu kitegeeza nga sente tezikyakola tezikyawera kati manya mbeera mugezigezi omanye wa w'olina okusiga sente ky'ova olaba nti ku ttuluba lino lye twayogeddeko eri abantu nga Youth Platform Africa twegattira wamu n'abantu abalala abalina ekirooto ky'okugenda mu maaso be bantu abatuufu be nakugambyeko kyewagambye nti buli omu yeetaaga abantu yeetaaga abo abatuufu ky'ova olaba abantu abatuufu bwe twamala okubafuna n'abalala ne beeyongera okutwegattako abatuufu tugenda mu maaso tetudda mabega tosobola kudda mabega ng'olina bantu bagenda mu maaso bw'obanga oli mwavu ne weegatta ku bagagga omwenda obeera n'emikisa 99 ku kikumi egy'okubeera omugagga ow'ekkumi bw'otwegattako nga Youth Platform Africa obeera weegasse ku bagagga 99 ng'ogenda kufuuka mugagga wa kikumi obviously ne bw'oba toyina magezi gonna munansonyiwa oteekeddwa okugenda mu maaso kubanga weegasse ku bagezi 99 ne bw'oba toyina contribution yonna gy'otaddewo nga gw'ojja n'otula mu meetings balibo ne bateesa ne baleeta ddiiru ekintu kyokka ekikakasa nti gwe oli omu ku bo kimala bumaze okubanga naawe ogenda mu maaso ne twogera ku investments ne tukuleetera investment y'embuzi w'osiga sente zo entono ne zeegatta ku sente ez'abalala
nezibanga zitambuza project yeno mu maso sente zo nezitandika okubanga zikuzalira yeye nsigo gyobo osize okute nsigo yono ogisiga mu mbuzi embuzi tano nezitandika okwongeranga ke embuzi tano buli mwaka tekisangika sangika sina kindi tekisangika tekiriyo mu mbeera gye tulimu olwaleero nti nsobola okukwata obukadde kumi ne nzigulawo boutique n'ebiranga empa obukadde kumi buli mwaka nga sinze entuulamu mpuliriza bulungi sisasula rent sisasula misolo siina risk nti ate bujja kukyanga yayidde ate ababbi baamenye ne bayingira ne banziba ate banfeze ne bampaamu emivumbe emikadde ennyo oba okitegeera ezo risks zonna nga tozisanze mu business n'osigala ng'okola obukadde 10 oba 10 buli mwaka.